Narumoso. Emmere yammwe eruddewo nze nnyina gye njagala okugenda. Nnonyeze engato zange awo ozindeetere. Kale kanzinoonye ziri mu kisenge ekyoba wanene mu lukuubo. Kebera awo naziyambulidde mu lukuubo naye oba ziriwa. Kebera awo wansi awo. Emmere gye bufumba tejja. Emmere gye bufumba tevaayo. Maama. Bannaye. Mwe genda ng'okedde taata. Omuntu n'abeera wano atotobera byokunona omwana kusomera. Sigenda kwerabira nja kumuleeta. Gye wagenze leeti baŋŋambye. Ani yakugambye oyo aningiza? N'abantu nabo bannaye. Ekyalo kino kyonna kikompe omwana omugjayo leeti ku ssomero. Kati bakompuleyininga be bamuzaala. Anzitwala ezi anyo yakonkoni. Soko genda olaba eri oba baana bazanyira ku geeti. Wanje ebintu byonna ne bikola byakwekunya. karibu sebo. Sasa ntakula basi. Kale nange okubasanga. Kale sebo bote tulira kawo sebo. Sanza okulaba. Kale sebo. Nange nsanyusa okubasanga. Kale. Sebo. Bigenda bitya? Bwebityo mpola. Sebo. Mugyebale gyonna. Kale nayo gyebale. Kale. Radde sebo. Radde nyawo. Bulungi nyawo. Sibyota nno nyawo. Mugyebaleko nyawo. Kale bambi namwe mugyebaleko. Bwegityo mitonotono. Sasa nitokulaba. Kale nyawo. Nadi kamala twala binendo kasasi. Osanze nonfuluma ngenda. Sinategeera baani ono. Ojja kunsonyiwa mukama wange. Omanyinzize mbuuza. Omukyalo oli asiika muwogo yaŋŋambye nti Mama Jida. Nzigyeko wano mbuuze naye era nga weewo kati. Nkirabye weewo. Nze Charles Kizza. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina agulumizibwe nnyo aweebwe ekitiibwa. Amiina. Mukama wange. Nalumoso. Jangu. Nze nsabira eyo mu Kikyusa ewaffe gye mbeera eyo mu Kikyusa. Oyo mumanyi? Simumanyi. Era tamumanyi sebo. Bade manyi oba oyenze ngije sikumanya. Tayinza kummanya. Lwetawula nnyo. Twalayo kasasiro. Tulako wansi wetawula. Kati mukama wange ensonga endeese. Ndowooza kansoke mpitiremu ggwe. Ensonga endeese. Omanyi nalina embeera enzibuzibu mu myaka gy'ekivubuka nga mmanyi enjaga eyo nno naginywera ddala ebiragalalagala ebyo bibi nnyo era bibi ddala bibi taata bibi ebiragalalagala ebyo bibi nnyo naye mukama yannyamba nampa omukisa n'embyenenya byonna naye mbaddeyo nga kinnumiriza nga kinsokoola mu budde bw'okunywa ebiragalalagala ebyo anti bw'okola ensobi n'ozijjukira n'ozitegeera ne weenenya mukama akusonyiwa mu budde bw'ebiragalalagala ebyo nalina akakoosi n'enziza emisango kale emisango wano erinnya lyerya Nalumoso ndijjukira wano ninawo emisango awaka wano Nalumoso Wajitata. Jangu soko kulipo Mbadde enfumba. Kiki? Ati bilizo babikwata oba gobimanyi nyo simanyi. Agamba alina emisango wa. Emisango gye nina naye tayinza gimanya. Lumu twali tumaze okunywa enjaga yaffe tutuuse ne bannange kale nenkola ekivve nakola ekivve nekifuna kalifoomu bannange be bamumuyiira oyo ng'agenda kuluzza akawungeezi kale twakozesaamu empisa enkyamu ez'obuliisa maanyi naye oluvannyuma ne muvaamu omwana
omujjukiro tayinza kunzijukira bwali kawungeezi ate twali twambadde obukookolo naye mukama bwe yanzijira ne ŋŋamba kanenenye ensonga eno njijje mu ddiiro mukama ansonyiwe nga sirina kibi kyonna mu nsi muno wandi maama gwe wankwata kale nsaba kisonyiwo yali njaga yali sitaani byali bive ebyo byebiragalagala bibi nnyo kale bibi nnyo byebyaleeta ekizibu ekyo naye mukama waffe yeebazibwe musajja gwe wankwata mukama ansaasire ambeera nsonyiwe naye yali njaga omanyi okuswala kwempiseemu ku kyalo kuno nsaba kisonyiwo maama abantu ku kyalo tebakyamba kitiibwa nze bampita kisiraani bampitise buli linnya lyonna lyomanyi lwagwe yegwe nze naye nsaba kisonyiwo mukama mbeere ansaasire naye biri byonna sitaani yali sitaani era byonna byaggwa sitaani yali antwalaganya gwe wanteega nga ngenda ku luzzi n'onkwata yali nze naye sitaani yeyantuusa ku ekyo naye tewandibadde nsaba onsonyiwe maama tewandikikola omanyi okuswala kwepiseemu taata ku kyalo kuno kwonna abantu banvuma banjeeya abaana be nali nsoma nabo bonna bampita kisiraani buli kimu bakimpise ng'ono ye yakikola kyokka ali wano mu ntebe zaffe kale taata nsaba bansonyiwe yali sitaani yali atuwaga kabuvubuka n'ebintu ebiringa ebyo naye sigenda kukiddira emirembe n'emirembe